شكرا كفو عليو في غبا نوبا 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 Thank you.
Nyabo, kama ni kaka girazi, kwa ende kwa baada mbo, yeye ende kwa ili dokuswa hasa. Ee kama ni kaka, kama ni kaka girazi. Irina kuzino, muina kufiriji mumaka. Wakula kuzika kufiriji kwa, mugeo kwa njeyo, kukwala kukwala, go kakati ni banange kumaliza ngamba asuka ngamba sebya ngamba sabya busabizi ngai mukama katonda abasika bano betaje ko rwali ero nga omwami no mukyala bakyanga nga bakyali bapya mu section bakume nga bakumbagamu kwegamba buli kimu bakitwale nga kyanzonga. Se debo, ¿eh?
Ngendo kusako omusika wa sekanyo omuzata batte iranga zagendo kokolo mukolo kugoku musako Yeah.
munansonyi wa anti asumise bandika dita kumi kwesu mika mufuri atenze dita kumi wana wange kifunuka kimechini kama bosi kide bantu mga mtu banyiga ate bobera ki oba wadu obudde baji mbuka baga kawa katumule kwa msi kawa ne amatuga ni kwa kufege zanti oba uli zizanga kwa kibako gami siku bante oli wala ekifunye kwa kino okikumanga butiribiri ekikumula nga mu oba oli kuno oba oli mugenzi oba oli muamerika oba oli pakistan oyinza okugaa nti kakiike naye mambo lama kankukuuma ekifundikwa kyange ekifundikwa kino kiyinza okuleetera entawaana olina ogamba nti bakuloze naye okikumanga bulungi efumu lyetegeeza ki nti yemmundu eyabedda gyebakozesanga nga mukulwana mukukuuma amaka naye kakati gwekikozese okukuuma famire yanomuzaka famire yabeddaaaba obeeranga muntu mulamu obeeranga wakisa tosusulanga mu bantu buli ajja nga gyoli mu maka gamwe obeeranga nti ye mugenyi era omulabiriranga okuumanga olulimi abasomi batugamba nti olulimi katonda yaluteekako geetiweka geeti satu yaluteekako geeti y'amanyo yaluteekako geeti bbiri yaluteekako geeti y'amanyo neyomumwa naye bwofulumya ekigambo awo luba lumaze okujeki naye kuuma olulimi lwo nga luli mu mannyo nga telufulumiza kigambo kiri ojja kwesanga nga bakuyita embwa embwa yamuzaka eyonayo fe batuyitadde embwa naye tenfangako kasoba nga tuze nga toli mbwa ekiyiza bulungi efumu lino lirina obwogi buno obwobaolaba bwa mirundi meka kitegeeza nti bweoba otudde mu ntebeyo beera n'okusala erudda n'erudda oli bwabazze n'olinajja olaba munange olaba munange kakati nze mulibwe kanotuliiki tulabe kanjaki kyagamba kakati bwobeera mu ntebe sala amazima ogambe nti aa nakandi gwonsobeza oba kakati kambagatte ono yakuwola namuwola wamwaseneka akange nkwate mu nsawo yange nga muzaata nkubweki kodizeo sente munne muleke owesimbanga butengerera nga efumu eribo nobeera nti efumu nga bweryesimbye nawe wesimbanga butengerera toyugayuganga wekoba bwantu obwo obwebufaaki obwemuli obeera nga muntu mulamu obeera nga nekisa obeera nga tososolanga mu bantu omuto mutwalete omukulu nganze mutwalete ndi mukulu n'omutototo nga asaziyo mutwale nkuki osikidde bamulekwa banno naye oli ayinza okugamba naye bunange ensozi kino nakiro ebyo tebinamba ebyo mwabikolanga kitamu kati gwe kitanga otegedese gwobazadde esaawa zino eri abagamba mu oyo talinaofu esaawa mukaaga zino ziri mukaaga zikyali satu wetofaayo oba kwetoba esaawa mukaaga naye zikyali satu maliriza ngamba atya nti obeeranga nekisa mu mutima
ebe tu ukubulile kuluka kagana neki foni kwa tuwe kibayani ila ulea ilo kuchiku bako laga aha mumazi kasi haku teki foni kwa ulea se ulufona kwa uwa chiteka uta ye fungeleta ate yu kakai kwa uwa uja kuda yu kati kwa manya uwa uwa chiteka uwa uwa chiteka uwa uwa chiteka uwa uwa chiteka uwa uwa Ovanga, Omuganda, Abita, Oki, Wano Tekita, Okuati, Oria, Otambu, Eminto, Overa Namun Tula. I don't want to go for Kuti, Overa, Oina, and Sonny. Omuganda in Ansoni, take a prayer of Tula. Omuganda in Ansoni, we go more about Batambula. Omusajja mukubwa alira mukubwa oyitaina ki omuntu atayina nsuku yoyogolaba agenda nga akola byotajaki yoga ii omwana waseka muzaka omusika yayogera oyina okuba notandika okugenda ngunyimba ekyamuse mutagala ndongo anyayoyimbaanti omusika waseka muzaka yayimba mutagala ndongo Sebo, edo omineka wano, kati okuze. Oli mtu miaka, ne kati ozizeji. Kati otu na nafu. Nde kugami tinde, nasika, mukayumba kutena na kuzari kwa tuma njua, akayumba kafukari yao, nesenga utuzo. Kwa tuke kako. Ula sebo. Mono wakia mmele ya balu mumaka temuli kubu uli achama avila mgeni fiku tuu kao loka ndenya kandi wabwe tuso mula kumwani ize echa kusisa chiki uli anyamu mkubu mungu kenguwa hamuji yani liza abagenya baba chalila umami mkubu abenda kuzina mubela nebu filiki mumaka ne ubela nga mkozi olimeku kulina mwami wali kuweleza yuko ka kwazi kwa kaita kani kamoba ino mani hanti muna nga mkenya chade Ubo ili dawa, mpeleza yu kumomba yu. Mpeleza tene. Katuwa nispoti kani, mwada na sugeru. Nishukuru. Ekikulu nti maliriza obwana mpozi erinnya nsigadde ndeta mutakadi Kirwana mutabani wa Hajikadi Kirwana muzzukulu wa Dawuda Kirwana This way. Ah, but now, eh? Oh, no, to get a decoy.
kakali kwe kubela tutumutele mbeku wano kari tumutwala mnyumba ye kuba ene nyumba ya jaji yawe kata we amazoku jaji okuji wama kati mutwala makaka we mnumuja wawe kamara kubatwala mnyumba adeba kumye wano Ngatiba de kitai wa jajawu
ayabadde chairmani w'olukiiko runo oyo mwana wange nze muyonsa kundi mwana wange sebo nkikakasa bulungi nnyo nti alhamdulillahi rabbil alamina ono aba mwana wadde kati mwenna mukuze ofunye ekifundikwa olimbadde nga muyita empologoma era nga nsisinkana kujja w'ekabuwa mpitaye kujja w'ekabuwa ninjagala osigaze ekintu ekyo eky'empologoma njagala okumeekume bano oyo aba mwana omubuulirire akyali atawangalira kunaayira nga Allah ye mubeezi nsaba akukulembere sebo mutabani wange kukutira ebigambo bino weebale okwagala ennono n'obuvu wakirinako ekabuwa abamu bamuvalanda ne baali bakikaayanako ekintu ekyo kino ekyambalo okisaako busa tekiri mushiriki yonna oyinza okudda ne baga twakulabye ka vidiyo ng'oyambadde ekyo nedda ndowooza bakirambuludde n'okiraba omulimu gw'olina onkolere guli bwe guti mukaddewo abadde yayambala ejjubba okiddamu eno gitwale ng'ejjubba mukaddewo abadde tatema jjubba nga takweyisa ejjubba ye ng'eri makisimamu totema ebigambo bya sheeke muzaata yimirira abadde muvumu yimirira obeere omuvumu ng'olamula munno nkukutira okwagalana okusonyiwagana n'okugumiikiriza beera omuwuliriza Allah nga ye mubeezi ajja kuteekamu kiri ekyoli ekintu kino obanga owulira okikooye oyitanga ab'ekika n'obaga abanna ekintu kino kinzitowiridde tokyokyanga oba okikola ekintu kyonna tekirina shiriki tojja kuseerya obubbo bikoze nono yaffe twagisangawo ey'obuwangwa buno bwe buva obwo oli mutabani waani muzukulu waani osibuka luddawa nsaba Allah mwenna nga bwe muli n'abakyala bammwe Allah abeerenga abawa obuvumu ekyenjawulo nze kyenjagala nkole eno ngule eno kuliko engulo girabye kwasi engule ya sente muzaate eyo ginyweze bwoti bw'eri kugwako agenda kunyiigira nze mbakojjaawo nkigezezza bugeza n'enyweza tunywereze abadde empologoma yaffe wonna ng'ayogera era obutambi bwe buvuga abantu balina ennyike bagamba omuntu senga dda ono yalikomyewo assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu oweddakiika emu omulala oweddakiika emu omulala banateka baweddeyo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ndi Haji Bari Mukakembo mutabani w'omugenzi Haji Salim Kamimu agalamidde nakiwaate ndi musajja muyovu mukendeeza budde jajja wange we owakasolya ekukalo ekamu basumikira ambagamba Haji Faruk boze ebigere bya Haji Adamu Muzaata Haji Adamu Muzaata sebaali musajja wa kisa nnyo musajja awuliriza na musajja awumbawumba n'olwekyo naawe obutunaiza obukwasi bwo obwaleero beera wa kisa wuliriza wumbawumba nyawo olubuga bamaama waffe wano tetuvaawo nga kibina katuliinne bakwasiza ekibbo kibo tokitereka kibo bagoleja kufumbira mu mmere n'akambe tukutuwatira tukuliisa ekirala agatali matooke tuwatire matooke mutabani wange ambye ati bakwasiza obuyinza koza ebigere bya sheekhe sheekhe yalibadde musajja muzira nga bwe bagambye naawe beera muzira era beera bwumbawumba banno bakuwadde wa chairman okulaba nti banno bawumbawumba nebakukola ki bweyuzayuza nyawe obubuga naawe omulimu gwe gumu ng'ogwoli kufumbira abaana kubayungira matooke tobawa lumonde ne muwogo bafumbirenga matooke ebaba balya etandikwa mubeere bakozi mugaggawale mubise n'abalala aluwo omulala wedakiiremu
mkwazi za chukumu mungani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuageliza paka tena kumungu wana tijamu nsi. Emisela hindi na janga wanu na wantumye na nimisa jamu mpira sinabaku kusajia kura nyinga wensija wanu tata wangi Musa nanga hilo lindyo kishenge zanji ya hino yonjo nyo nonecho wanafuru tuwechifane Chata tachiyari uchubu yonje. Nungu agazi wea ina. Nungu kwa nungu ya ina. Niwa ganda we. Amjad sozi, amjad sozi. Eso kamba dinja gara lunga wangu kwa takani gulu unji. Wanga temu msongenu ya ino kumumia. Ngiri juanga liye weru onduke na nesimye na ina nesimye vino kubina na mwuri zganya uruku Muruganda wanga sheikh awakide mosale Muruganda ichoku hili mbate sagaro deyo wakitekizegu kawara Kuhini kawala okrizia. Kujajau. Haji abdula kifarwe. Sika wada wala nyo wa mama we. Njagala nyo ya gali. Jajau. Mama wangi. Saida. Wali wanuweza. Yesikira jajau. Kajatamida marumukuma. Ngootu kiliza, owe ya mu, ngootu kiliza Mbira sekaji ya karanga nino, ba mama bonna Amerika Olo msajja aliwali, wana Suleiman Yomuku jajao haji Adamu Sebale Kuya tulekera Ngomu kwa kuza, ila ya sekaji omu So abantua wabili Na boku utiko kuwe ranga Mwateka mbiro uzo miyo. Nisi kato mpaze mungu jinyo na atimaya likirunga tunakujia. Kuwanga kibibu kubigambo vya share. Yee mnjini ya kwero ndela. Uweringa kota mbigeri. Ilatu wako vidu wako kakumu. Mwurecho. Mpaze mungu jinyo kubiranga. Masurodo kujia. Yatumalizo mkolo kumagwe chichiwa. Umakaka nage chichiwa. Wali bade kutegera ko kawempe tokye chu ne tamula mu nsi sala mungu akubula mu burungi okole sente tujja kuzimba amaka kuondola mulira ba toho obabo okusikidde ujo ya shefu na musata Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bannange ze ayimiridde wano nyimiridde ene Allah teremu mukisa Obobu sobozuwa mzata ya msajja nga uliwa kusanga imetisa, chikamete kisa Allah kuhangazi na cho
tuwelenga wewe kukula wakongo tusekera ere vigambebio sija kukira vingi kubanga mbutufu vika vyamaziga na daranga mtuka kumutawani wangi muzata okula wangalula watu weyagira na tuko kumasu msela chani chechu na ye story ye tukirwe kwanga lino yona omusomo ogwo okutyaba zadde abadde muntu wanjawulo nnyo ku nsonga eyo nabwe ekityo ekitiibwa ekyo nkusaba okitukuumire okubeera nga kukiseera okijjukiza omwana ono asobodde okumusikira lwasikidde muzaata muzaata mutabani wange muzaata essaawa yonna erimu ezeezi badde singa obungi ng'alambira nnyo abantu okutyaba kadde era buli lwe tumujjukira tukaaba amaziga okulaba nga omwana waffe oyo tudadde na mwana lenna asobola kutegeera nga mwana oyo naye naawe amuddidde ebigere nkulaamira obeere nga bajjajja abali wano bonna abeediga oyo olabanga ne bagamba nti ono jjajjaawo museemu ekitiibwa nga mutabani waffe gwabaddanga omulwati w'ekitiibwa n'olw'ensonga eyo n'ebigambo ebyo nsaba Allah akubire nsaba Allah obeere mugumu nga mutabani waffe gwabadde ng'akulembera obusiraamu n'akulembera n'eggwanga lyonna n'okulimuwulirira kubanga obusira okusa ekitiibwa mu bakadde tekuli basiraamu kuka naye eggwanga lyonna kya muntu kya nkola ya Allah okubeera nga buli lwobeera ngaosekitiibwa mu muzaddewo bannange mwenna namwe mukimukifune okuyiga ekintu ekyo naddala kati nga nze neebalanga nyina emikiso olw'ensonga eyo yakijja ku nze eyamuzaala olw'okusa ekitiibwa mu bazadde n'olw'ensonga eyo bamaama namwe bwe mutyo basaba mubeere nga mulina omukwano gwa sheikh muzaata kubanga eno enju gye mutuddemu erabika nga yeyo yennyini erabisa nti ebalonzezza okubeera nga mulabirira abantu b'ennyumba era yonna na buli muntu yenna ayingiramu nabwe ekityo nambi oli maama naawe obikolanga wahaa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh alaikum senna ebiseera byabamashe tukantisa okubirya kati tudda mu kidaala oba mukadde wange muzeeyi haji lwanga sebu jangu oyogere ebyahagala ebyo bategeere nti wasuze wano obabaoye n'empewo bwe yakufuuye n'amayinja bugakunyize olw'omukwano السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن لله وإنا إليه راجعون فقد بانك منا فزخروا في منا تجفوي متاكا سمامبو مسامسوكي فلوسيكا bakadde baffe nkuli ow'emyoyo webabanga webali batuuse bataka mwenna n'abatakansi enyongere okubalamusa assalaamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu nze haji semambo abdusamad mwanga kikomeko nga taata wange eziyadi muwanga kikomeko ngalamidde esseema mwankole nva mu lunyiriri lwa senjiri ekanyike mawokota nze katikkiro waabo bamusiga ya semamba sebuufuse wandi gye buli gye butambala nze mumyuka wa katikkiro ate kasolya nze ntwala ababaka ba mukalo
yonna gye bali tutwale mu nsi yonna olw'essente lwabwe. Njagala okusijja kuba na bigambo bingi, njagala okwebaza ssentebe ne ttiimu y'abateeseteese omukolo guno. Ssebo jjajja nasuze nga mulangira era siina kigambo kyonna kye njogera. Ssebo, bassebo, Mungu yatuggyako mukadde waffe, muganda waffe, muzukulu waffe, ate ku ludda olulala mu kika naddala kusiga yali Mungu w'amagezi. Kale bamulaba nga Katikkiro ye yasuze wano yali wa mukwano gwaffe nnyo. Kama wange olw'obufunda bw'obudde ebigambo sibijja kuba bingi kubanga essaawa y'ebigere. Njagala okutwala omukisa guno ssebo jjajja bandulire bazzukulu bo kwandulire ssebo bazzukulu bo omulimu ogwandeese wano tutaddeko abasika ba mirundi ebiri nga bw'obalaba. Asooka wali awoomedde kanzu ey'omuleera wadde ajambaliddeko ku yaffe eri eya Bugala, ssebo yazze mu bigere bya taata we Haji Adam Sebbaale Muzaata. Era ssebo wadde olaba nga tugiraga tunoonya ennyumba omwana ayagala okuyingira mu nnyumba ya kitaawe ate atwalire ne muka mwana ebyazadde bisomye. Mukama wange mu ngeri y'emu omukulu gwa mukulu ogwawuyonze bino byonna byonna gwe gw'omusika wa Seeka n'omuzaata batte. Era ssebo twala omukisa guno okwanjulira muzukulu wo Amjad Sozi Muzaata nga yazze mu bigere bya muzukulu wo Sheikh Nuhu Muzaata batte. Era ssebo oyo ono ye lubuga we nakandi zeddala Fatuma, ate oli ye Nakkojja ya Hamida. Kama wange olw'obudde nsaba amaze nkomi wano kubanga bakadde baffe eri batandise okusumulula ebitabo. Njagala okutwala omukisa guno nebaze mwenna bannange mwebale nnyo mwebalire ddala, naye mbakubiriza naddala abenjovu tubalabye wano muli bangi naddala mu lujja luno n'abavubuka mbasaba mujje mu lukiiko. Olukiiko lwaffe olusiga lutuula buli lwa mukaaga olusembayo mu mwezi tula makindye mu kiseera kino ewali ofiisi yaffe. Mujja kumanya bingi okusinga ne bemutegedde olwaleero. Olukiiko lw'ekika lutuula buli lwa mukaaga olusooka mu mwezi, nalwo lukiiko lwammwe. Temugambye bwemunajja eri temujja kuteesa mukiiko ezo zammwe
ekirala sibu ne banyabu kyensembyayo tulina omulimu gwe tukola mu ssiga lya free tuzimba ekizimbe mu lulimi lwaffe Oluganda kye tuyita ekigango ekigango ekyo tutuuse waggulu wali kyetaaga obuyambi bwa ssente bwe mulaba nga Amjad azze ne taata we Faruk nga babagantu bannange tugende tuzimbe ekigango mubakwatizeeko omulimu gwaffe fwenna n'ebigambo ebyo kwogera kwange kukomye wano kantu olw'omukisa guno mpite jjajja ababuuzeeko kubabuuzaako buuza okwogera kwe kujja kubeera mu maaso eyo gye bujja mu maaso sebo jjajja jangu sebo obuuze ku bazzukulu bo abo bamanye nti n'abatokulaba nga bakulaba emufeesi abala tebakumanyi bagambo baali ludda oba yoona ataddeko enkufiira ye enzirugavu sebo jjajja kibintu kibadde kimu kyokka sitenga tubalina sanitizer naye oba tewali Sebo, omusumisi, muzukuru wange, Dawuda Kaddu, Kirwana. Nyinimu, era kati omukuru w'oluggya luno, omusika, lwatwanjulidde wano, muzukuru Faruk Bate. Era nga gwe otutte entebe obwa ssentebe bwa kadde waffe omugenzi Alahemu Seke Adamu ate bw'ayambala n'abaako ekimu yawula olwaleero omuntu bw'aba agenze mu shiriki basi babatuma n'engoye njeru olina agamba leeta loti gundi yadi kumi olwete engaluke luti banibazitwala kakati omuntu ajja n'akubala naye ekyawula buli muntu lw'oba ogenda okukola omukolo tulabye wano omusumisi ng'ateekwa okuba naye ateekeka akabala akabonero akalaga gwagenda okukola kati tekirina tabu buli kimu kina ekiseera kyakyo ono kibadde kiseera kyaki kyamusika kyakamusumika bwe bamaze okumusumika bamaze okubasumika bagenda kuwate bwebanagwera bagenda wala oba tugenda mumwanjula ekibuli olunaku lwenkya mumukakiriza ngate nabo bajja kakati olwaleero ono kimwawudde mu banne okubeera ssentebe basipiika temutera kubalaba nga bateekako wali baba tebanyumye n'olwekyo saagala nnyo kigenda wala olwa budde naye njagadde olwaleero ali wano obaki naye ekyo kuva dda mu nyumba zaffe kuwaliwo n'ekintu kyonzoga nga mu nyumba mubaamu entebe ya taata eraga ki nze Seeka
katono nyo nze mupili mwetano yantwale makka ne yantwale makka twali nono muzukulu wange aji Musa Kakembo na ye nga tuli ne muzukulu wange oli aja tisalifwa no ne omuja ajirwanga ajirwanga sebu ajirwanga omutwa tafadhali na ye seka ngabwe mwamulabanga nembeera ye na hicho na na ye nze kubanga nze wetwagenda na soka ni ndwala wichinga namba na ye nga muzukulu wange ono aja tisalifwa banda bidida ya yali asibye engugugu nga mulimu emino gy'amatooke mulimu ebinyoba naye nga ndina bano kyenjagadde okutegeeza naye nga akeera ku makya nga nze nasigalanga neesalyawo subi kuba nali mugonvu naye nga akeera bo baali ku levo ya kubiri nga fetuli ku levo ya kusatu najja nga tebanagenda muhalamu eye madiina ne bamala okuntalasa osuza otya jjajja n'agenda naye nze nali musinga nga bo wali olabawo naye nga ampa kitiibwa kyaki ono waliwo omukolo gwe twaliko ono mumumanyi bulungi aki nga bwe batambula naye twalina omukolo ne Hajjati Hawoli n'abalala ne baje kemba baliyo naye twatuula wamu naye n'agaana okusooloba ku nze kubanga nayagala asoolobe n'ekibuga neda seeka kati gwebeera wali okusinziza kume n'agaana yajja kisinza kkola mbadde mbalaga n'abantu be baali basumikira bano nti omuntu okumanya bakadde bo okumanya bazadde bo eyo tiyayanga tiyalinga takyogera bwogezi ng'akiteeka mu ki kwogera ebingi si kuseeka tujja kwogera naye tulina ennaku naye ate tusaba allah munaffe n'abalala bamusooka amusasule musera amusasule buli bigambo ebigenda ku kuyita ku nnimi zaffe mu hadhala eno n'abalala wonna muveemu ebirungi ebyo ebitwalibwa bibeere ennunuzi ye kubanga omuntu tomanye naye ono nga bwe mulabye ono yanfaako nnyo naye nga sinnaba ate kumutegeera nnyo naye kyeyalabanga ekyalinga nga ffe mabeere ge nga ffe twamuyuse omwana ono nga bwe mulaba naye mungu wakusasule mulungi naye bandi banningako nnyo era na seeka n'agamba mwe yajja ffe oyo sebo nkwebaza mulujjudde wano ne maama wo oli naye nammwe mwenna bannange Hajjati tubasaasira tubakumya wiituli mutwagale naffe tubaagale n'ekirala kyensembyayo tusonyiwagane ababeera awamu temubulamu buntuntu naye okusonyiwa kwambukkiriza tudde tuyunge oluganda bwe mubeera Faruku obuvunaanyizibwa obutute nzizemu emirundi esatu Faruku ennyumba eno nene ngazi fwe nze babanjudde enindaga erinnya lyange nze Haji Musa Mboke Ssemmambo omutaka owessiga erya Ssemmambo Ssebofu Ssewandiki ebuli gye butambala ate nze muwi w'amagezi eri ekika kyonna ekyenjovu nze muwi w'amagezi era ababadde bandaba ennaku ezo nga mulaba ku tv ewa yawukedde mbadde njogera manya ebifa mu kika kyo naye nga nze njogerera enjovu okubeerawo kwange wano bano bampoza seeka muzaata teyali muganda teyali ki seeka Nuhu muzaata badde nze mwempa mwensibuka mu lunyiriri olwa sebo seeka tusanyisa okulaba nfanfe oyo teyamuvangako mumanyi bulungi tusanyisa sebo okulaba naye wotukidde sebo tuli wano okuwa obujulizi nti seeka we yabeeranga wonna n'alaba nze jjajjaawe oba n'abalaba eni nabo ng'asooka n'ayimiriza n'amala okusirikiryamu n'ayanjula ffe kakati Hajjati ebigere byozeemu nga tonene
nga tunene olokuwa irango limitala mai wamayanja tujia kusabili yate siku jako mnani zimu umutu ye namu simu na atambuli mwini abane time table na atambuli ya kuprogramu buluono sika lango lina time table noma yanti mwini nako mye wei kwa wamu chisela chente kukubanga mba Uganda kati gendo ula mbuleba singavu gendo ula uite kubanyi gezako soke tuwa usinkane ulise kubantu obo weko gendo ubulie kusukari kugunti ekicho kachoko lino mwono mtuali yako kusalamu ukuhide kasimu mwana wangu wendo ugamba chitia anati mnuri wendaze nani mu Uganda tewe wala bantu simu jiki yako simu saka na kuwa namba yangi no tuagala tetuagala kuwela omutisakia bobu demu yoni asikari seka chaba daina badaina bantu ene dini zona mungu wakumujurula ale dini zona mamu sari wabamu kari ate mwavute edini za kwezo na yeziri muzibu ko haba kristu haba kristayo habili buli mungone wa muwe kukani haba gabi umule mbe kuno kuse mwevi ntubinja kami manyali hindi ya nabyo kire ya yukirida Allah subhanahu wa ta'ala ya tuwaka mbiyafwa lewa Qur'ani kalimu فزكريا رادنا سبع الله سبحانه وتعالى أن تحب لي من لدنك وليا أي الله مسمون ساسي لكم فين نعم سكا يرثني أجد كون سكيا ويرث من آل يعقوب أولي الألواح تامل يامر وابا جد يا بابا توبا في يعقوب وتفضل النبي سليمان عليه السلام ebyafaayo ebyebitabo abaawandiika baga nti ewasa abakyala bangi abamu bamussaako 10 abalala ne bamussaako 15 abalala ne bamussaako abayitirivu naye mu bakyala abo be yawasa ne baba 10 temwabulamu wadde basatu bazadde baana era nga tulabe okaayagana kw'abaana adamu nga bakaayaganira abakyala bwe bakaayaganya mu maaso naye mulimu abaliiniridde Ngato za mzata za alindini Sawa Allah subhanahu wa ta'ala yungiri tunyeza Wabewa wana zambara na ete za alinyamu Mubia fayo vye yungusata mwola vanga Toi nato yinza mwoke lako Nunga manti zero yensi biino ya nikwara Chomkusomu vi Zesata ambulako na hii Na ya bata ambulako na hii Yali musajja wa mazima Nafuna hija na yebo yali galangatana Jisasu dende galangatana Banganja Agalangataniza hija yungu jisasu dende Senga muzata mumanya ako Naganja yasulanga na wasajja Wainde sibiza wa mkukaba Na mga tuweso kisa Qur'ani Na wasia mbala wasuka Kwayo Wainde sende zwa mchazi muwe katulaba Yali musajja ate kirira na kiriranya ng'ayogera ebigambo kasaba muga nti kundi yakoze ekintu weki ng'asukiramu so mukadi wafe omugenyi omukulu emyaka gye nnina walimu bangi ba mazima naye nze nakalabako abawalimu ng'oggyeko muzaata gwe njogeraku nga babiri bokka oluusi abantu balibaba okwogera abantu ogera ku bantu nga bagenzi Oyo omuku ko sebo ye ku omugenyi omuku ekawempe wali ahaji serunyoji yafirwa hajati assalamu warahmatullahi wabarakatu Thank you.
Thank you.
mbuye mkuru mkano wange Faru Bate Mazata Mabana basi Seu Mbani Sababana Faru Mzata basi kite Banyumine Banyinzi Mbileko Nabo wala Mwambeko kikono Kono kukamaye kukoku mabivi Kukamaye kumabivi Mabana kusikipa Mbako Mahunga bawe kwa mwakufu waraba Kama wange Mde niyemu Misajia uu Hamza kisosi Saba abana basiki Valenzi kusipeko Naro wala kukamele kwa vivi Abandu wa nubarame Abandu wa nubarame kwa mwini Mimile mbakiliza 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 Oyogera ku muntu ageza atenga munno roza buli muntu achiwulira muli kiba kitegeeza akabonera ako nti asembedde ali naawe tufa bibiri naye owulira ng'omubiri gugisa eki wesise natambula nanga akabanga ne batte Muzata mu nsonga y'ekika kyenjo mutabani muzukuru soze ye bino bibyo wewawo byagala ate okuyingira keyi nebyajjajjawo naye nkubuulira engeri gye natambula ne taata wo Muzata muganda wange ate muzukuru wange mu biti byonna Muzata musajja yeddira njovu muganda tiwewawo niyate musajja muki musilamu gotaliko kabuuza kadde ndi mukristaayo naye Muzata nga ye omusanga ng'otegeerera ddala nti muki musilamu era n'okwogera kwe n'entambula ye naye ng'ate yeddira ki era kyawo twakwatagana
kubanga nange ndi musajja muganda nedira njovu kitange ye Katunda Daniel nedira njovu muzata yalina obuvunanyizibwa mu busiramu siwe wao kama sheikh abaliwa muzata yalina obuvunanyizibwa mu kika byonde bintu nga bikola ki nga bitambuza awo niwe kwataganira ni muzata kubanga nange nina obuvunanyizibwa mu ki mu kika yayagala nga nnyo yayagala nnyo kikaaki abamu tujja ne tweyogerako naye nga oyogedde nze George William n'ebirala ebigenderako naye nga Yesu kujja okoze eki simanyi oba waliwo kye yali asayinyiza ebyabatte n'atagiteekako n'olwekyo yali muzira njovu yennyini sibo jajja semwambo kitalo nnyo kubawe jajjawo wesiga twakola era mu biseera ebyo okulaba ekika ky'enjovu kyegatta kitya kitambula kitya okuyingira mu busiraamu okuyingira mu bukatuliki okuyingira mu bukristaayo eddiini zonna enzikiriza eya buli kubanga ffenna tuli bazzukulu baani bamukalu abeddira enjovu naye abagoberera enzikiriza ezaaki kati nze ne mpangula ekifo era ekyokukuŋŋaanya baki ab'enjovu bwe yalina bwe yakozesa bonna kakati bamasheeka ffenna ne saala akabandi ako bikakujwerezaako obifunemu omukisa ng'obituukiriza toyingizaamu byaki kozi kukiyita shirika owulira musajja yali mwamu enjovu ng'agiyita njovu gwe togiyite engabi mpulidde wano nga bagira waliwo bamaama bangi abo bamaama naye enjovu yeki enjovu banyabo ne basebo olw'obudde kubudde kububaka obwange bukomye awo kati ntuusa obwa jjajja mukalo sebo omugenyi omukulu omutaka mukalo yandibadde mu kidaala ki musajja wennyo musajja mukwata ngabo mu kika ky'enjovu era abadde muwagizi namuwi w'amagezi mu kika ky'enjovu naye omutaka yabadde n'olugendo lwabadde mu lubadde luwanvu ng'era bw'owulira nti jjajja amagumba mubbangaawo gangiza eki naye ayunga Katonda ng'akkiriza enkya ndowooza tujja kuba naye ku ludda olwo neeyama naye nyingizawo Katonda kubana aye simanyi mwezi naweerera omukaaga naaba nkola ki nze nvunaanyizibwa era ku ntambula y'omuki y'omutaka naye era naye akoze amusingise era azze waali abooluganda assalaamu alaikum erinnya lyange nze mulonkato Kayonde Charles tata nzaala nesilivesita sesaana mukalo ndi muzzukulu wa kikomeko mukalo agalamidde e Kambugu ndi muzzukulu wa Kayonde agalamidde e Kambugu era ndi muzzukulu wa Krista Sekandi era agalamidde e Kambugu tadira njovu akabbiro mububu esene muwala wange muwala wange ye ati nantambi era muwuyo omwo ennono zansindikako mu busiraamu kusookaziya n'okukwakiramu ekika awamu ne ddiini mwebale nnyo bwadde ddala
neyanziza nyo sebo sebo omugenyi wa fomukuru salamu yange baji kiriza abambu zebibuzo bibiri tionyo mwenye nemba gamba la anga anje nyamino jiria nemba gamba nebe vangambo tulanga kutozi salamu zikirizato le salamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sebo mgenyi wako mkulu mkama wangi Dr. Asibu Takuba abakule mbeze mwenanga wa mwuri wangambi obudde butini dala mwenamba saa mwekitiwa atela nebakade bafebo na wamune sente vwe charo eli nyanze Dr. Emmanuel Serunjo Jowe Dembe mayor wa division in olunako olokukaba lwaliwo etukiriza nti Katonda bwatyo bwe yagera kati olwaleero fetubeeranga tubanga olunaku olw'essanyu tufunye abantu abazze mu bigere byabali Katonda be yatwala era njagala kwebaza Katonda ku lwammwe abazze mu bigere byabo sebo mugenyi mukulu nzenzalibwa mu zooni eno mwennyini atera mwenkulidde njogera bulijjo abantu abasinga baalinga bagamba lwaki Sheikh Muzata ayagala nnyo Serunjoji era naye yakyogera nga lunye n'agamba nti Serunjoji yakulira wali namulaba okuva nga muto wali ewassengaawe kasalina nakanwaki sebo wano wenzaliddwera wenkulidde nze omu ku baali abato abaalaba ku bakule ku mukulu Adam Muzata namulaba era namulaba nganga ayambala omukalabanda n'agutambuza mpaka wali era sibu asise aze mu bigere bya Sheikh Nuh Muzata Sheikh Nuh Muzata yali musajja ya mugumu naye nga amaanyi yagajira ddala kutaata ebyo ebiseera nali nkyali muto naye omusajja omu yekka yasobolanga okwanukula abasajja abaali abazibuwana yali mukadde waffe Muzata yali anukulanga kakoza wali omusajja bamuyitanga kateriga owaiso wa state research akalevu kamya kalevu nga yamwanukula mu kyalo kino kyonna nga omuntu omu yasobola okumugambako yeyasobolanga okwogera ku musajja oli era nga ajja butereevu n'agamba nawulidde kino nga mbiraba nga nkyali muto nkulaga oba mbalaga abasajja abodidde mu bigere then netufuna Sheikh Nuh Muzata tewali kubuusabuusa abadde musajja mugezi ate nga mugumu esebo mugenyi omukulu nzikiriza olunaku lwe nasinga okutya Sheikh Nuh Muzata nti yali musajja mugezi olunaku lwe yalangirira nti agenda kutuuza Supreme Mufti ku lwokutaano n'amutuuza ku lwokusatu gavumenti yonna n'agikuba ekidolera n'agigenda nti ku lwokutaano ogenda kutuuza Supreme Mufti n'amutuuza ku lwokusatu bano bagenda okutuula ku lwokutaano nga ye yamutuuziza dda ku lwokusatu fenna netukkiriza nti Sheikh Nuh Muzata musajja mugezi yeyo musajja agodidde mu bigere mu mbeera eno gye tulimu era senga abaddewo akaseera kano yandibadde ayogera kuba yali talina kyatya yandivumiridde ebikolwa ebyokukwata abakulembeze kati ebizze mu kiseera kyo mukama wange omukulembeze w'ekibiina kyendimu ekya NUP president Kyagulanyi Ssentamu abadde ayogera eddoboozi nkya n'eggulo era naye njagala nsinzire wano mu lumbe lw'omusajja omuzira nange nvumirire ekikolo ekyokukwata amiiru w'obusiraamu eyakwatiddwa fenna nsaba tukivumirire kyeyandibadde akola kati yandibadde akivumirira era wandibadde omuwulira senga abaddewo obuvunaanyizibwa obw'okudda mu bigere by'abantu abakulu ab'amaanyi kyetuba tusuubira kuba kati bw'oyogera bawulira
Uyogera kati bawulira nti ani ayogedde nti omusika wa Sheikh Nuh Muzata agambye atya avumiridde drone ezikwata abantu mu ggwanga. Yes, ayogedde nti tekiteekwa kubeerawo avumiridde ebikolwa ebikyamu ebikolebwa ku basiraamu nti obusiraamu si musango. President Kyagulanyi akyogere nkya neggulu, si musango okubeera omusiraamu. Obwe buvunaanyizibwa bwe njagadde njogereko olwaleero kubanze ekikiridde abakulembeze. So njagala kukukakasa nti ffe bakwano bomu ba Sheikh Nuh Muzata wetuli era ssebo tutuukirira, abamu tuli mu ofiisi ezeezo nga tumanyi etafaali Sheikh Nuh Muzata lye yateekako okulaba nga tubeera mu ofiisi ezeezo zetuli, ekyo tusobola kukyerabira. N'abaana mwenna gye muli twavibwako omusajja omugumu ow'amaanyi, naye era tukkiriza nti ata era mwe abaliwo nammwe mugenda kubeera b'amaanyi. Tulina olutalo lunene eri abakulembeze, abakulembeze b'eddiini tube tujagenda nga tubasaba. Nze bwe mbeera eri mu by'obukulembeze nga nwana ate nga bwe tugamba bane mutuweereze dduwa kuba tetumanyi. Olwaleero bw'oyogera ku bikolwa ebya drone tomanyi oba enkya gw'ogenda okudda okuyingira drone, naye ebyo twakkiriza kubanga abantu bano bwe baakeera ku makya ne bagenda ne balonda akalulu baatugamba tubeere nga tuboogerera era tetugenda kusirika. Tujja kwogera nti drone nkyamu, gavumenti kyekola ekyokuwamba abantu kikyamu ate era n'okubatta kikyamu. Ebyo byaliwo ne tubivumirira ku mulundi guli ene kakati tukyabivumirira. Omwana abayogedde olwaleero naga zo drone ziri ludda wati ziri wano, yajja waffe mukala ayogedde olwaleero lwaki drone ziri wano mu Buganda wokka, lwaki ziri wano jajja mukalo, lwaki ziri wano ne jajja mukalo naye tumusuubira naye okukyogerako, lwaki ziri wano toziwulirako mbalala toziwulirako gindi wabula zeetoloolera wano. Drone kumpi baleeta empya 20 tezisobola butakyogerako oba bwe buvunaanyizibwa waffe ng'abakulembeze. Naye nyongera kubeebaza n'okubasaba mutusabire tulabe nga tutambula. Nze nkimanyi nti obuvunaanyizibwa bw'okudda mu bigere buvunaanyizibwa kutuusa ebyo ebyali bitannatuuka. Mukama akuwa omukisa osobole okutuusa ebyo. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا يوم القيامة إنك ولي ذلك ومولاه فنيم المولى ونيم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. قال الله تعالى ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر الآية. Kama ffe omugenyi omukulu mukolo guno era kino nakyo njagala kitegeerekeke bulungi, Sheikh Abdallah tabeera bubeezi mugenyi mukulu ku mukolo guno gwokka, wabula wonna we tukuŋŋaanira ng'ensonga ya ddiini erina akakwate ne Sheikh Nuh Muzata batte oyiseeka mukulu bwe yatulekera. So y'ensonga lwaki ali wano ng'omugenyi omukulu ne tajja kubeera wano wokka. Bwolabanga ensonga ya Sheikh Muzata ng'oyo tagiriimu omanya nti abagikoze bali ku firimu yaabwe gye bazannya. Twabeeranga abantu bana ng'oye mukama waffe ne Supreme Mufti olwaleero nange kamwa kwogera ne Sheikh Nuh Muzata batte. Twatuulanga tetumaliriza ensonga zaffe naye ngera Sheikh Abdallah oyo yatukulembedde. So y'ensonga ali wano nga omugenyi omukulu. Bakama bange okuva mu ofiisi ya Supreme Mufti abakulembeddwa era nja kubasaba muddeyo abantu bano babalabe, bano be bakulembeze baffe ab'obusiraamu mu ggwanga, be bakulembeze baffe ab'obusiraamu mu ggwanga. Ssebo mmeeya bano be ŋŋenda okulaga beebu. Bwegirwangayo omulala n'abeetuuma manya nti muzannyi wa firimu si yeye. Basaba bakama bange muyimirire balaga abantu bano balabe. Oyo akuliraanya awo
Sajja mtono na ye ya tonu wa magezi. Ikanso Fahadi Matovu Bombo. Walu nyiriri yensonga luache ya madekanzo yyo. Nga yesaba uleleza wa ofisi ya Supreme Mufti mu Uganda. Nga ata tuzo musika wae nyuvu. Walu gave na ya tuzo musika wae chikachaji. Chenjo. Echiko zomu luu nje nyo. Chomubaka wa mkaloru wa leru. Azeno mbezi wa atenga. Walu gave. Bande jalabubu uzanti. Akakawayo muka ina yyo. Ato we olugava. Ato kutuzo wejo. Na ye mutu koze buru unji. Mutu jieko buru mutuwade kumutuwade na buo. Kumutima. Neguanga Uganda. Muli koze buru unji. Metuwa asala wo. Okusika langa tuku umechiti wa chamzata. Mumbara yona. Mukunyikirizi woku unji. Mubigambe vinje bituoke duwako. Mubintuwe vinji. Na ye mbalaidi Allah mubigambo nzebi ya ngamba angintakira ya ngamba nganti ya sini tondi ya muru kwe. Ne mga sijakuri ya muru kwe mubulamu sijakuri ya muru kwe ngufute. Eda nchari uo ya kuwe na ukururwe insha Allah ta'ala. Uwe sibi na yenga kusuma Qur'ani ya chitiba Allah subhanahu wa ta'ala ya gamba anti o waffe retweet olunaku ewa Allah right olunaku ka alfu sanati mimba ataudu emyaka jibera kumala kubera lukumi ewa Allah nibera olunaku lujja mbade ni mtamani wangu wana manyo kubala kwati kalamu nawo manyeti olukumi bwogabira abiri munya ekitegeeza nti buli mwaka gutwala emyaka ana mugumu. Ekitegeeza nti al sheikhi wa Allah tannaba kuweza na dakiika kumi naye nga futwali nnaku mmeka twali myaka ebiri njagala okubibaza abantu fenna bannange okujja wano omu ku amagezi sheikhi yagamba nti watansaaka al ahibatu bada ashiri wakad surna idaaman baadiyati kyabeemikwano bakwerabira baawukana naawe baada ashiri kyali mutulaku yagamba kkumi oba nnaku oba dakiika oba ssaawa oluvannyuma lw'emyaka ebiri bantu ab'ebitiibwa mu nnyanimbeera nga nsobodde okujja wano alhamdulillah mungu yazze wano amusasule ekyekijja mukyakoze allahumma njagala ate okusooka wadde waliwo enjogera egamba nti la shukra ala wajibu okusiima bwana kiweewo ono n'abantu bamuzaata bamuli okumpi kubanga omuganda yagamba nti awamukira omufu tukyali baganda bagwawo awamukira omufu kubeera nti abantu mwenna zaata takyaliwo naye mukwano gwamuzaata ukyabali mumutima oluvannyuma lw'okwebaza njagala okuzaako ekigambo ekyokubiri nti abantu fenna twogedde ku muzaata era bwakwogerwako eraki ya misa naye amagezi agaa nti almaru hadithu omuntu kyakwogerwako wakul hadithan hasana liman rawa bira nekikwogerwako ekiki ekirungi الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر